This is Ground Media UG. Godbest Entertainment. Sana tafa mawuli agesani tumanyi kubeera ko kujaguza. Mama mawuli agesani testegeza kuba ngoma. Shanye gena kweza emyaka 25 ngesomesa ba pilot. Ngesomesa ba makanika. Ngesomesa ba engineer. Kati njagala ogende mu kiyungu ofumbe buli kika ky'emmere. Aha nkitegedde naye kati gwane n'okolawo ki? Ndi mu kwekereja bivuga bino ndaba oba bivuga bulungi. Kale nkitegedde ngenzi. Kale wetegese. Nyona amaanyi sana. Wetegese. Nyona amaanyi. Teekako tugende. Webali. Wetegese. Nyona okusinga osana. Wetegese. Suulako tugende. Webali nani? Wetegese. Wetegese. Tugende. Webale mukama wange. Wetegese. Wetegese. Tugende. Yakwaba sinze. Wetegese. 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 Yes, sir. Tugende. Kozi. Wetegese. Nyona okusinga osana. Wetegese. Nyona okusinga osana. Tugende. Webale nnyo. Wetegese mukama wange. Wetegese. Tugende. Mwenna mukikoze perfect. Kati njagala naawe tulage ky'olinawo.
Badire. Bize yange gatekwata. Tobyagala. Basabali banya tubaniriza press conference ya Shihani Standard Primary School Lubaga onako ero kikolagana mu leero tudde wano mu kisaawe kya Shihani nga ensonga enkulu eriya ekivulu oba Shihani genda kwanga eweze emyaka 25 ngeri mu nsike y'okutraininga y'okusomesa abantu bangi someseza bayinginiya bangi ba pilot bangi bangi nnyo actually abantu bereese nga webali nga na office ennene nga webali nga bakola emirimu egy'enjawulo era omukolo guno genda kwera ku lw'omukaaga genda beera wano wennyini ku Shihani so wenamena muli basomera ku Shihani walitayo wakolayo ki kyonna kyokolayo olunaku tubeetaaga mbeerenga muli wano kubanga tugenda kuva ku makya paka ku makya seeti ejjudde abantu bangi bwe baliyo nyini ddala nengera abakulu okuva eri paka ero bwe bagenda kubeera nga ababuuzaako omukomu akola ki ku Shihani awo nomwana watunja ate muzindalo nga ngutambuza eri omukulu w'essomero abeere nga atulambulira enteekateeka yonna nga bwegenda okubeera naye nga tulina abantu bangi tulina abasomesa ab'ekika ekyenjawulo tulina abasomesa abadde batraininga music ono abadde okubeera nga babafuula ekyenjawulo nga bolabye engoma ezo tulina abadde babatendeka amazina ebiwata ebimu babyakalubadda katoli abadde bakwatako ebiwata okubeera nga biteerera ddala bulungi tulina abadde batendeka music amaloboozi okubeera nga amaloboozi gatambula bulungi tulina abasomesa ko nga academic badde basomeka abaana baffe oluzungu n'okwogera obulungi so awo nno bw'ogenda okubeera nga olaba ebyenjawulo amanya nze Bronobeti Musikwa mu Kumandiga Bronobeti Musikwa mu Kumandiga abiri olumu tugenda beera kavumba mu kisaawe kantandikirewo omukulu tubuuzeeko otubuulire kyokola ku Shihani atambuza okawenyiniyo webale sebo amanya Kaweesi Henry kampiseewo kano olunaku olw'omukaaga nnaku z'omwezi 10 kitegeeza olunaku kusigaza lumu lwanca tubayita abaagaliza Shihani ebirungi mikwano gya Shihani abazadde ba Shihani ba obbies ne ba oggies mujje tubukirize omukolo nga bwe babagambye nti tuli bangi era tukola emirimu egy'enjawulo nze nyambyeko abayizi mu maloboozi okuyimba obulungi okukuba ebivuga n'ebirala nga bwe munaabiraba siimye nnyo twebasanyukidde era tubaagala nnyo tubaaniriza mu kujaguza kwaffe atujaguza emyaka 25 nga biri mu nsiko y'ebyenjigiriza erinnya lyange nze namuli Aniti nze nkolanga omusomesa ku Shihani era twala ebyenjigiriza ku Shihani tubaaniriza nnyo era tubalinze amanya gange nze Madamu Gokyalya Jennifer nga ku Shihani tubasanyukidde mwenna abazadde baffe mubeewo ku lunaku ng'ennaku z'omwezi 10 tubulayo olunaku lumu lwanca lwokka mwenna abazadde baffe mujje mubeewo mulabe Shihani byekula ebyamagero ffe tusangibwa mu Lubaga mu Bulwaki zooni mwenna abatwetaaze muyinza n'okuba ku nnamba y'essimu za mukama waffe eri 0700 39 0999 amanya agange nze Gokyalya Jennifer nga ku Shihani kuno ndi mukyala mu akola mu byensimbi ndi baasa era ndi sekretari w'essomero mwenna abazadde tubeetaaga mujje muleete abaana mulabe ebyamagero Shihani byekula Shihani oye Shihani oye abaana baffe oye parents oye neyanziza nnyo neyanzeege erinnya Namawejje Claire nga ndi musomesa ku Shihani Standard Primary School lisangibwa Lubaga mutuwa abaana mutwongera abaana tujaguza emyaka 25 tujja kuba basanyufu nnyo nga tubalabyeko nga muzze okulaba bye twolesa tweyanziza tweyanzeege ezamyo lwa Shihani emyaka 25 ate era twongere abakulu abaali emabega w'okuyiya Shihani engalo ez'amaanyi ezawaggulu lwaki nti bayiye ekintu ekirungi ekivuddemu ebirungi n'okuba nga tuwezezza emyaka 25 basaba ne banyaba omukolo gwalwe omukaaga luno seneka ssaawa 2 paka gye banaagendera naye tulina omukulu wakati awo atayogedde ekigambo n'ekimu nga yali emabega wa Shihani yamanyi kiki kyetugenda okuba nakyo ku lunaku olwo era banamula ebibuuzo byonna mwena bebuuza omukulu yali awo mwami kizo tusooke tumuwa engalo ez'amaanyi basaba ne banyabo mbamuwadde neyanza nnyo omukulu Bronobeti Omukumandiga teyanza nnyo
musomesa tweyanzeege basabo ne banyabo abatulaba ku ssaawa eno nze Joseph Kizito nze head teacher w'essomero Shehani Standard Day and Boarding Primary School njogeddeko n'abantu bangi baga nti essomero lyawezadde emyaka 25 kituufu giweze gino emyaka 25 mutuufu kati tugenda mu 26 kubanga muyiseemu emyezi gino 8 twasobola kutandika kukola mukolo guno mu January naye twayagala tugutegeke gubeere nga gutuukagana n'omutindo ogw'emyaka 25 era ku ssaawa eno ndowooza nga bituteeseteese okubalagako n'okujaguza okwebaza Katonda mainly twagala okwebaza Katonda asobozeseza okulaba nga tutuuse ku kino Bruno Betty yagambye nti n'amasomero agamu gasuubira nti gagenda kutandika ne gagwa nga tegannatandika naye ate ffe twatandika ne tumala omwaka ogusooka tugenda gwokubiri tugenda mpaka kati myaka 25 ogenda ku myaka 25 kyanjawulo naye ate n'ebirungi byetufunye mu myaka 25 nabyo twagala okwebaliza Katonda ng'abaana betusomesezza bannamawulire abasawo abasomesa abalirizi b'ebitabo balooya bonna tusobodde okulaba nga tubafuna abayinginiya nga bava mu ssomero lino kuba emyaka 25 kitegeeza nti abaana basoma ne batuuka ku university ne bagraduatinga kati bakola so abo bonna abazadde abatuwa abaana abo ne batuwa obwesigwa okulaba nga abaana babwe tubagunjula tubakoowoola tubayita temugamba gundi waki wandekayo y'ensonga lwaki tuyise bannamawulire bajje ye kaadi esingira ddala obukulu okulaba nti tewaba wagamba nti nze saamanya nze saategeera gundi yandeka ebweru tetugenda kuboola muntu yenna buli muntu ajja naawe yayitangawo obuyisi ng'olina ennugu yo tukuyise ojje obeerewo ennugu eggwewo tekulinaako nnugu ffe tukowoola buli muntu yenna guno omukolo gwa ssanyu gwa kusanyuka so togamba nti omusajja oyo oba abantu abo mbalinako ennugu nedda ssebo tuzze kusanyuka ebyokulya weebiri entertainment weeri ebyamagezi weebiri abaana bagenda okubalaga kuboolekako weebiri staff yange egenda basanyusa ndoza mugirabye wano we bayimbya akayimba akabateesa nga abaana bebabavugiriza bagamba nti oba omutwe akubira engalo engoma n'ozina babadde banatera okusituka bazine bajja kuzina ku lunaku olwo nga abato babakubira mu engoma nga we bazina nga nammwe abazadde bwe mujja okuvaayo nammwe muzine so ekintu kino kigenda kubeera kyakabi nnyo ku lunaku olwo waliwo batugambye nti ate emmere ya ssente mmeka ono omukolo gwa kusanyuka mujje mulye muddeyo nga mukkuse n'ebyokunywa bijja kubaawo sebalire ddala bwana soda budde bwa bugumu tugenda kunywa kasoda ndowooza oyita nako ekibuzo ekisooka otubuuzizza byansoma biri bitya oba byensoma biri bitya ansa yakyo eyo eri mu ansa ezayogeddwa okusooka nti tusomesezza abaana abamu ba pilots abalala ba lawyers abalala basawo abeeka ebyenjawulo abalala basomesa nga bayita mu ssomero lyaffe ekyo kiraga nti ensomesa yaffe kale amasomero agasinga wano mu Uganda gatunulira nnyo academics nga ku PLE abaana balina okuba nga bayisidde ddala bulungi nnyo naye ffe era kyekyenjawulo kyenjagala okubuulira nti ffe nziramu ekibuuzo ekyokubiri ekyenjawulo kye tulina oba tusomesa omwana ajjudde ebyomubiri ebyomwoyo n'ebyamagezi abaana ebyemizannyo babisobola bulungi nnyo lwaliro si lwa byamizannyo natujaganya tetugenda kuba mu byamizannyo naye ebya MDD babisobola mujja kulaba abaana abalina aboogera public speaking n'ayogera n'ennyenje nezikunkumuka bwe ziba nga weeziri abo betuteekateeka okubeera ba MP abajja mu maaso betuteekateeka okubeera ba MC betuteekateeka okubeera ba radio presenters and TV presenters weebali era mujja kubalaba ku lunaku olwo ebyenjawulo bye bitali mu masomero malala tuteekateeka abaana abassaamu abantu ekitiibwa nti balina empisa bakakkamu bawulize mu byokusomesa kuno buli mwaka kubanga okuva mu 2022 okutuuka mu 2024 tubadde tujja tutendeka abaana naye first grade tulina ziwera 1000 nga ate tulina abaana bangi nnyo mu ssomero lyaffe naye buli mwaka tugenda tugattako first grade zisinga second grade zetulina tetubeerangako na fourth grade tetubeerangako na failure kasooka tubeerawo tubeera ne levels ezo ebbiri
bukaba kaganye ng'omwana omu tasobodde ayinza okufuna 3rd grade naye ayinza kuba omu. Tetutunda abaana amasomero g'ebweru ng'amasomero agamu nti akati oyo omwana tajja kusobola katumugabire essomero ly'omukyalo gy'abaakola bonna bakolera wano. Kyova olaba nga gaye nti olumu tufunayo 3rd grade ne 2nd grade naye nga 1st grade ezisinga ebyo byonna byanjawulo ku masomero amalala gaba gab'ebweru. So munnange kyekyo tusigala nga tukolagana bulungi nnyo n'abaana baffe. Omwana bw'abeera mu ssomero lyaffe ekyenjawulo ekirala bw'aba mu ssomero lyaffe n'aviibwako omuzadde essomero lifuuka omuzadde w'omwana oyo balelatives baleetayo kasente n'essomero likwatayo kasente. Bw'amala P7 ate era tumuwaayo ku sente ez'ebitabo. Bw'ava mu ssomero lyaffe n'agenda mu ssomero eddala tumuwaayoko ku kasente akagula ebitabo mitwalo oba 10 ba 15 negiba nga buli taamu agifuna okuva mu ssomero lyaffe. Eiringa insurance ey'omwana nga asomedde mu ssomero lino n'aba nga aviriddwako muzadde wabadde atoola ssente. Gubale nnyo Kuki okubamenya ngenda kubamenya naye balooya betutendeka tebalina kufuuka b'amaanyi bakyali ba junior lawyers. Okufuuka looya w'amaanyi oteekeddwa okuba nga okoledde emyaka egiwera. Niwapa ekigambo senior lawyer bano baana bavudde mu ssomero lino emyaka 25 gyegamba bayinza okuba tebannaba kukola mu field kuweza myaka 6 so bakyali ku training. Naye waliwo omu bamuyita Kasule era ajja kubaawo, waliwo Magala oyo ajja kubaawo era tumukoowoola. Waliwo n'abaana abalala bangi. Oyo Magala ye dokita ajja kubaawo, Magala Deriki ajja kubaawo. Waliwo n'abalala bannaye bayinza okwezijukizayo abamu. Waliwo Rachel oyo naye Dr. Sejon yagraduatinga mwaka guno. Rachel Namwanje tukukoowoola. Abazadde bagambe bagumiikirizeemu tobalongoosa ku lunaku lw'omukaaga nga 10 kubanga olina okubeerawo. Bannamawulire balowooza byenjogera bya bulimba era ojja kujja wano n'abazadde bennyininyini abawulira bino baagala balabe nga ddala Sagioni azze oba onojja ne makansi ensala naye nga wakiri ozze n'obeerawo. Rachel wabula Rachel mumanyi wasoma bwa Sagioni jangu obeerewo. Omulala Kakembo Kakembo naye dikita naawe tukukoola. Kakembo Giovanni naawe tukukoola. Mwebali bangi. Waliwo ba accountants Blaise Brian oli auditor yanguwa. Waliwo Edwin oyo naye lawyer naawe yanguwa. Abamu amanya ngerabira. So bajja kujja. Saa ziri 3 omukulu gutandika paka eyo. Mwena abazadde tubakoola ddala nga wasomera ku Shiani edimasa bagenda oba waita obuyisi noba waita essomero lyo lirinako ennugu jangu lazima obeerewo olabe eri walinako ennugu lituuse waliwezeza emyaka 25. Performance zigenda kubeera nnyingi nnyo era tulina ne ba surprise artist be tutabawagambye nga mujja balabira. Tunaabagamba ate mujjaga kasita namwe mu kiraabu egundi naye mugenda kubalabiraawo. Tulina bintu bingi nnyo gyolwo olunaku bimugenda okubeera nga mulaba ku Shiani wano. So tubakoola mujje nnyo nnyini ddala. N'abazadde namwe okeera kintu kikulu nnyo bayirawe kwata obudde ng'obudde bukyali okeera ofuna ekifo eky'omumaaso mega omwana nga yapafominze ng'obuuza agamba yamazinze wani kasa yamaliza. So tujja obudde nga bukyali tunyumire Shiani twazinga lwa akatale katusobola okwaga bannamawulire oba nedda. Ekibuuzo kiri nti entrance eri open n'abali nnugu nkiddamu n'ab'ennugu kowe ennugu tayinza kuba nga ayitako wano. Mwenna tubayita mwenna mujje tuli Lubaga. Oyinza okuyita ewakaliga n'okyamira ku kkubo eryakasibwako Lord Mayor n'oyambuka ekifo kita 24/7 awo oba otuuse. Oyinza okuyita ku ddwaliro erubaga n'oyita mabega wa Lubiri SS n'okkirira era ojja kutukako. Oyinza okuyita ku Mbugo waliwo bayita ku Mbugo wa Musigula era nawo obeera otutukako. Amakubo galinga 4 agatuusa ku ssomero lyaffe. So mwenna tubayita. Kyenyinza okugamba Bruno Betty njagala kukaatiriza nti emyaka 25 tubadde ne ba Obbies tubadde ne ba Oggies. So Kavumba naye gyali tubateekera waliyo Kavumba Festival Obbies and Oggies Festival naye gyeri bwe tuva wano tugenda kulya kyekimu nga tunaabeera Kavumba. Mwebale nnyo mwebale kubeera nga 21 omwezi gwa mwenda tugenda kubeera mu Obbies and Oggies Festival. Tugenda kubeera Kavumba awo wagaze tugenda okubeera. So olwo olunaku basibale bannyabo olumyuse ku kalenda mwezi gw'omwenda.
Ground TV, 100% entertainment.